Ssebo Ssebwana, Oweekitiibwa Ssewava Sserubiri, sorry mbadde nawe nkwerabidde. Maama, jjajja mukyala n'abaana bonna, abazzukulu baffe bonna, baganda baffe bonna, mwenna mwenna abazze okukungubaga n'okusaasira olw'ekikangabwa kino kye twatuuseeko olunaku lw'eggulo. Bassebo ne bannyabo mwenna abali wano, abavudde ewala n'okumpi, Mukama waffe yeebazibwe bannange. Mwebale nnyo kujja, mwebale kujja, mwebalire ddala. Tuli wano mu nnaku nnyingi nnyo ne muto wange ono Dr. Sarah Nkonge, nga tulina ennaku nnyingi nnyo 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 ye tayinza kubabuulira. Amaziga twagakaabye okuva ekiro kyonna, emisana yonna obwedda tukaaba amaziga nga tetuyinza kukikkiriza, nga tulowooza nti oba si kituufu, naye ng'ate kituufu. Tetumanyi bye tuyinza kwogera ku jjajjaffe ono Lwomwa Inginiya Daniel Bbosa. Tufiiriddwa nnyo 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 ab'ekika ky'Endiga, Obuganda bwonna ne Uganda yonna, tufiiriddwa nnyo. Ono si ye muntu eyandibadde agenda mu ngeri gye yagenzeemu. Bannange nedda, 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 mulekere awo, nedda. Toyinza kuggyawo muntu wa muwendo gufaanana bwe gutyo, omuwendo omuyitirivu, omuntu afaanana bw'atyo, omuwendo ennyo mu ggwanga lyonna, n'omala gamuggyawo bw'otyo. Twalowoozezza nti ndowooza baakoze ensobi, oba oliawo baabadde banoonya mulala ne bakola ensobi, kubanga jjajjaffe ono bannange abadde muntu wa Katonda nnyo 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 nnyo, abadde muntu wa Katonda nnyo bannange, nga tolina ky'omuggyako. Bagenderedde ki? Bwe kiba nga ddala kyekyo gwe babadde baagala, bagenderedde ki? Babadde baagala ki? Tukyebuuza, tukyakyebuuza, era tujja kulwawo nga tukyebuuza. Baali bagenderera ki? Baali baagala ki? Kye tutayinza kuteesa ne tutuula ne tuteesa kiki? Ssebo Pasita weebale nnyo, obuulidde bulungi nnyo, ebigambo ebirungi ennyo by'otubuulidde. Weebale nnyo, weebalire ddala, Mukama yeebazibwe ssebo. Jjajjaffe abadde ayogera ekintu kimu buli w'abeera, musonyiwagane, musonyiwagane. Owabeerawo omuntu eyakusobya, musonyiwe, nga kyayogera, nga kyayogera buli kiseera kyatugamba. Ne mu meeting n'omukolo gwe yabaddeko eggulo bamale bamutte, kyebigambo bye yasembyeyo okwogera, mwagalane, musonyiwagane. Naye kyabadde kiki? Tulina ennaku nnyingi nnyo nnyo, kubanga abadde akutte ku kika kyaffe n'amaanyi ge gonna, ng'akoze puroguramu etabanga nawe ennungi ennyo, ng'agenda kutandika okulambula ab'amasiga bonna 17. Era yabadde ku ssiga eryokubiri, ng'asiga agenda kutandika essiga eryokusatu, alabe nga gonna agamalago. Kitalo nnyo, kitalo nnyo. Nze ne Dr. Sarah Nkonge ffe tubadde abawi b'amagezi be, nga tubeera naye buli kiseera, naye nga buli ky'oyogera akiwuliriza, n'akiwuliriza olw'amagezi amangi, ne mutambulira wamu nga tabawakanya. Abadde muntu wa bbeeyi nnyo, abadde muntu wa muwendo nnyo, abadde muntu wa kitalo nnyo. Tufiiriddwa nnyo ab'ekika ky'Endiga n'eggwanga lyonna Obuganda, tufiiriddwa nnyo. Naye abakikoze kijja kubalumiriza okutuusa nabo lwe baliyingira ettaka. Tebajja kuddayo kufuna mirembe, kubanga omuntu gwe bazikiriza tabadde wa bulijjo, abadde muntu wanjawulo. Tabadde wa muntu wa bulijjo, abadde wanjawulo. Bateekwa okuba nga beenenya, nga bejjusa nti kye bakoze si kyandibadde kituufu okukola. Twagala okubeebaza mwenna abali wano, mutusabire, musabire nnyo eggwanga lyaffe Obuganda ne Uganda, mutusabire. Nkakasa nti poliisi mujja kutuwa lipoota entuufu ku kufa kwa jjajjaffe ono. Tulinze lipooti eyo. Eky'omukisa omulungi, omu ku batemu akyali mulamu, n'olwekyo tujja kufuna buli kimu kyonna, tujja kukifuna era tujja kusanyuka nnyo nga tukifunye, kubanga kijja kubanga kituwadde entandikwa. Bannaffe, bakungubazi bannaffe, tuddamu okubeebaza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kujja. Maama jjajja mukyala, Katonda eyakuwa jjajja ono yamanyi kyagenda okukolera, yamanyi, kubanga kyewayiseemu kinene nnyo. Omuntu okufiira mu maaso go ng'olaba kyabadde kinene nnyo nnyo nnyo, naye Katonda nga bwe wakkiriza Katonda wokkiririzaamu oyo yennyini, tumanyi nti ajja kubaako, ajja kusiba ekimyu, akusangula amaziga, alabe engeri gy'ajja okukimala, kubanga yakitandise. Tumusaba akimalirize. Tusaba Katonda jjajja tumanyi ali mu mikono mituufu, kubanga yakkiriza Yesu Kristo. Tayogera, ayogera kimu ekyokubiri Yesu, ayogera kimu ekyokubiri Yesu. Tayinza kwogera ntayogera ku kigambo kya Yesu. Muntu wa Katonda tumanyi ali mu maaso ga Mukama. Mukama we waawo naye ayagala ebirungi, tumanyi nti agenze eri Katonda we gwabadde ayagala ennyo. Tusaba ayi Katonda ayiza byonna, jjajjaffe omulungi oyo omwanirize era omuwe ekimumulo eky'emirembe. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tukute.